ensimbi eziwera ddala akawumbi kamu obukadde 14 zisannaweebwa bantu abalina okuganyulwa mu nsawo yasibwawo gavumenti okudduukirira abakoseddwa omuggalo. Abakulira Post Bank omukulu Julius Kaketo ne Andrew Kabeera beba abikudde ekyama ekyo bwe badde balabisekerya obukiiko bwa Paalamenti obubiri obubalirira ensimbi z'omuwi w'omusolo obwakwasibwa eddimu ery'okwetegereza okulaalwa abantu gavumenti bwe yawa ensimbi 10,000,000 okubayambako okubayisa mu muggalo. Saba Minisita Robinah Nabbanja aliyayanjulira Paalamenti gye buvuddeko. Minisitule y'ensimbi yategeeza nti yawaayo omutemwa gwa buwumbi 5.3 mu nteekateeka eyo nga zaalina okuweebwa abantu 50,000,000 ku nsimbi ez'obuwumbi 2,854 zaakozesebwa okusindika ssente ezo ku masimu na bwekityo obuwumbi 550,000,000 ezaasigalawo abakulu bagamba nti ze baasindikira abantu. Aba Post Bank bagamba nti minisitule ekikula ky'abantu yabaweereza abantu 48,872 era ku bano baweereza ensimbi eri abantu 48,377 nga beeyambisa omukutu gw'essimu ogwa MTN ne Airtel, naye waliwo abantu 965 abataafuna ssente ezo. Bwe baabuuziddwa ekigenda okukolerwa ensimbi ezitatuuka ku bannyinizo, Julius Kaketo yakasizza nti ensimbi ezo ezaafika akawumbi akamu obukadde 14 bakyazirina era balinze ekiragiro ky'abakulu mu minisitule ekikula ky'abantu. We don't have a straight answer to that. We are also waiting for instructions from Minister of Gender, who is the account holder, to advise us whether it has closed and we have to return the money and wherever we have to send it. So we are just waiting for additional instructions. Maybe just to add, Mr. Chair, every day we close, we say you sent us this, this is what we've paid, you have this balance. So that day is closed, waiting for the next day. So as we stand, we are closed for as per end of day. If he comes and says, send me back my 1.4 billion, we shall do that. Ku ky'ensimbi ez'obutatuusibwa ku bannyinizo, obuzibu Post Bank yabutadde ku kampuni z'essimu ezaakola ogw'okusindikira abantu ssente. Andrew Rugamba akwasaganya empereza ya MTN Mobile Money yagambye nti layini z'essimu ezimu baakizuula nti tezikyali ku mpewo mu mbeera y'ensimbi nga teziyinza kubatuukako. NITA Uganda gave us the numbers that they presumably had received from the different municipalities. They gave them to us as telco operators, and our job was to just check, do the numbers exist? Do they have the service? Is it mobile money or not? And at some point, we're providing means and that kind of thing. Remember, they also had the same information, but what they wanted to do was to match. So we were giving them the raw data from our systems. They were then comparing that with what they had received from the field, and then they were going through a number of other checks. So there was separation. But what this number does tell you is that of the ones they submitted, these were the ones that existed on our network, and they're fully registered. Ensonga z'ekibira ky'eggunda ekisangibwa mu Katabi Town Council mu disitulikiti ya Wakiso ekikyaliko emirerembe nga kigambibwa nti baagala kukigabira ofiisi y'omukulembeze eggwanga nazo tezinnaggwa. Ssentebe wa disitulikiti ya Wakiso Matia Lwanga Bwanika bw'asazeewo ensonga ezo okuzisindika mu lukiiko olukulu olwa disitulikiti eyo lusalewo ekyokkola. Bwanika agambye nti olukiiko lwa disitulikiti lukulu nnyo mu nsonga eyo era lulina okusalawo. Kanso kuhisa ekintu kitandikira mu executive bwe mara okufulumya police oba ekirozo kigenda mu kanso ne kyanjulwa bakazalo bwe bakifuna kigenda speaker alagira ne kigenda mu committee. Kati wano tulina committee eya natural resources ya production, nolekyo eyo committee yevunanyizibwa okutula n'esensula nejja n'ekola alipoota mu kanso. Kati bwekola alipoota mu kanso, abantu bayinza okugamba nti yoba nedda. Kati lwamala okugamba nti yoba nedda, wabeerawo minati efuluma. Minati bw'efuluma erina okuddamu okwekenneenyezebwa kanso endala okulaba oba minati eyo ntuufu oba nki oba nkyawo. Agambye nti newandibadde olukiiko luno lunaasalawo okugaba ekibira ekyo, buli kimu kirina okukolebwa mu mateeka n'okuyisibwa mu mitendera. Ebibira birina amateeka gabifuga nga gaggwanga lyonna. Bw'oba ekibira ogenda okiwaayo oba ogenda okiggyawo, olina emitendera mw'oyita, era emitendera egyo giteekwa okukkirizibwa okutuukira ddala ku ministry. Si kusalawo obusazi nti tukiggyewo. Ekyokulabirako kyekugambye, ekimu ku byo, oyo ayagala okiggyawo avunaanyizibwa okusooka okufuna obugazi bw'ettaka bwenkananga kwekiri, ate n'asimbamu emiti. Ebyo by'asooka okukola bw'amala obikola, n'ajja n'abikukwasa n'okwata kiri n'okimuwa.
Kuntandi kwa ya weekend osente machia longabwanika ye kubidendule wa minister yu butonde bwensi na msabata said district yu kubiaita watamanya ngamba abamalide okusanya wechibirecho. Omulambuzi wa masomero mu district ye Bugwe research muri swipe wakwatiddwa ku nkoona nga bamulanze kwezibika nsimbi z'abayizi abatuli ekibiina ekyomusanvu omwaka oguwedde. Akulira abakozi mu district yo Nelson Kirenda yategeezezza nti ono yagobeddwa lwa kugootaanya byanjigiriza nti era ebyava mu bigezo by'abayizi abamu byakwatibwa ekitongole kya UNEB kubanga bakyabangibwa. Kirenda agambye nti abazadde basasula ssente z'ebigezo by'abaana baabwe wabula Ssekimuli teyaziweerezaayo yazissa mu nsawo ye. Naira yabanga tibize irawo pa zula nti esente da masomero aga private agabulizibwa mu masomero agatuuka mu UNEB twakola bwensingirire n'offisi ya RDC ni polisi twafuna b'ekigemaku twabalagira basasula esente eto ebibuzo biri offisi yange kozeemu enkyukakyuka mwani Ssekimuli yabaye DIS assignment eyo tukimutwireku eyokuba DIS. Omukulu oyo alonze Betty kutoolawo nga omukulu wa ssomero eri mu disitulikiti y'e Bugweri okugira akuma ofiisi y'omulamuzi w'amasomero okutuuka nga bafunye omulala. Mu by'emizannyo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka mu Uganda ekya Uganda Netball Federation kirangiridde nti liigi y'ababinywere ya sizoni ey'omwaka guno 2021 egenda kugibaako obubonge ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja ogw'omwenda. Bino bituukiddwako mu nsinkano y'abakulira omuzannyo guno gye babaddemu n'abakwatibwako ensonga ya liigi era bonna ne bakkaanya nti liigi etandika omwezi ogujja. Mu kusooka liigi ya sizoni eno 2021 yali yatambulako emizannyo gya mirundi ebiri eri buli ttiimu kyokka obukulembeze obujja obw'omuzannyo ogwo ne bwasazeewo liigi eddemu buto olw'ebyo byali tatambudde bulungi. Abakulu bonna bakkaanyizza okutambuza liigi mu mbeera ey'okwetangira ekirwadde ki COVID-19 era bonna bakkaanyizza okulwana okulaba nti bateeka omuzannyo ku ntimbe za TV abantu basobole okugoberera. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Obunkenke bw'amaanyi ddala mu nsi ya Buyonaani olw'omuliro na bambula okumiddwa oluyiira ogwokezza ebyalo n'ebibuga mu bitundu by'obukiikakkono obw'ekibuga ekikulu Athens. Abantu babiri be bakafiira mu njege eno, omu abadde muzimyamwoto afiiridde ku mulimu gwe ng'agezaawo okulwanyisa omuliro guno. Kigambibwa nti omuti gw'amasannyalaze gumugwiridde era tazze engulu. Omulala yakafiira mu katyabaga kano y'abadde pulezidenti w'ekitongole kya gavumenti ekitwala abasuubuzi mu ggwanga eryayitibwa Constantino Mekaros. Ng'ono kigambibwa nti afiiridde mu kkolero erimu eribadde likutta omuliro balabidde awo ng'azirika era tazze engulu. Gavumenti eragidde 10,000 z'abantu bali mu bitundu ebirumbiddwa oluyiira okusenguka nga tebannafuna mitawaana. Ab'obuyinza e Buyonaani bategeeza nti oluyiira luno okusinga lukoleziddwa mpewo ekunta n'embeera y'obudde yeetobeseemu ebbugumu eringi. Omuliro guno nabambula gusaanyizaawo ebizimba, amakolero n'ebintu ebirala eby'omugaso ntoko. Bannaffe, ge mawulire nkyaleero, mwebale nnyo okukeera naffe.